Beyond the newsroom, where untold story is revealed. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, Principal, era nga yakulembera ekibiina kya National Unity Platform. Olunaku olwaleero abadde mu kitundu ebimu ku ebyo ebitundu ebisinga okubeerera ddala ebizibu eri bannabyabufuzi ab'enjawulo. Bibimu ku bitundu ebiri mu Buganda naye nga byatwalibwa bannaffe aba-Western. Era nga bangi nga almost ku population yeriyo etwala ebitundu nga 65 ku buli 100. Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigala we wasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. You like it or not, accept it or not, that is the fact. Eyo si ye issue. Tetusosola era buno si busosoze mawanga. Wabula ebitundu ebyo badde biremeredde bannabyabufuzi bangi naddala opposition okubeera nga babijjamu era ne babaako bye bakola. Bobi Wine asetinze record empya olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okubeera nga district emu ye Kyankwanzi abaddemu ne stopover 2 kubye mulale naggulamu ne offices z'ekibiina. Era NOP ky'ekibiina ky'opposition kyokka ekina office mu district ye Kyankwanzi. District ye Kyankwanzi yemu ku ezo esinga okuba ne barracks esinga okuba ey'amaanyi. Era ng'eno ye watuula n'enkiiko zonna eziteeseza eggwanga. Biki byayogedde ku Kyankwanzi ebyenjawulo byonna ngenze maaso n'obikuleetera. First Lady Barbara Itungo Kyagulanyi abategeezeza n'agamba bwe mba wano mba waka eno ndi mu bataata bato ate era ndi mu bannyinaze mu bufunze tuli mu bakoddomi ba Kyagulanyi benjokera nabo era n'abagamba mu lulimi olwabwe. N'agamba ndavuga ki kyekyo kyagambye biki byayogedde kate nno Simon Byabakama akawangamudde kigambo ki kyayogedde n'alaganga saidinze ne Kyagulanyi ku mulundi guno. Bino nno byewuunyisa era byetaaga omuntu asobola biwa obudde okulaba nga abitegeera bulungi. Dombo ya dombo abasajja b'NRM bano beewadde eddembe. Nzadde niyo okubeera nga nkutuusako ensonga z'Essamasonga. Njagala okubeera nga nkusaba mwana wa dadi nti webale era njagala okusaba nti video soko jempere like bw'ogiwa like ejja kudduka emisinde mingi etuuke ku buli sekinoomu abeere ng'agifuna ate era mu ngeri emu njagala okubeera nga nkusaba gwe omulungi angoberera era andaba nti twegatteko mu butongole ng'osubscribinga ko naawe mu kagambo subscribe bw'omalako na mukade kajje mu personalize kateeke mu all osobole okubeera nga ofuna notification ku mboozi zonna ate ze tugenda maaso n'okubeera nga mwana tuteekayo. Njagala okubeera nga mbeebaza abalungi abangoberera era banjagala nga mutulaba mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo nammwe abali wabweru w'eggwanga. Waliwo nno n'angambye nti Deni ateeze message ku WhatsApp nti ngenda kubeera nga mpeereza ekirabo kyo. Yes, ebirabo byonna nsiimira ddala mu biweereze ate tujjagera maaso n'okubanga tubyandiza oba bya gadgets ze tukozesa mwongereeko gadgets nyingi tubawe omulimu ogusinga okuba ogw'ettendo. Wabula nkujjukiza nti wakolera omukutu omujjo ogwadde ne exclusive wagenda beerawo nsonga z'Essamasonga. Nyinza obasibawa waaka buli lunaku n'enjagala ensonga egenda wali ate nga nzito nnyo nnyini ddala ate era nga ne wano bwe mbawa entakera. Njagala okuba nga ate mbasaba munzikirize tutandikire wano ku bigambo bya musajja ono muna NRM Dombo. Laba engeri gy'aswaddemu abasajja beeswaza. Kyagulanyi Ssentamu ajja bakunamya bonna bakawulire. Dabayo. Waliwo abalemeddwa okukunga abantu okujja mu nkiiko zaabwe kati bwe balabye ennamba z'NRM nga ziyitiridde ne batandika okwebuuza nti tukikola tutya. Baasooka kugamba nti tufumba emmere bagenze okulaba teriiyo. Abantu bagamba tugaba zi t-shirt. Enkiiko ebbiri ezasooka zonna tekwali t-shirt n'emu. Kati baleeta ekirala tuleeta baana b'amasomero abeeyo baliko n'ebirevu nga bajja mu primary okusoma.
God have mercy upon us. I think there is no point to prove. Nabadde nalabye da video yo nene ngano jijira ngenzo laba ono mwana nga agenze maso n'okubanga agicompilinga bulungi negamba kanjigiyo njiba we mukirabeko ebigambo nga bino ebimu bannaye abantu abamu temusanye bbano kulera ebimu tetusanye byano kula nabbi wa attention naye nze mulimu ebintu byerowooza neŋŋamba bakyagulanya ina katonda we nga wanjawula amulwanira n'amuddiramu esaala ze erewe simanyi nze sirumba kibiina kyonna kya byabufuzi oba okwogerera ekibiina kyonna obubi ndiwo okubawa amawulire ate era n'endowooza yange nsobola ogibawanga mmwe nga nze naye ate sivulanyisibwa ku ntegeerayo gy'oba otegeddemu nsonga nzikiriza tugende wano eno ku bigambo bya Simon Byabakama wuliriza RDC yenna n'agamba nti yadde waliwo puroguramu yakolebwa nga abakandidates ne balagawo babagenda okukola campaign mu kitundu ky'eggwanga ye n'aba naga nti kijja kusoboka. Well, that's an ignorant fellow, very ignorant. Era ne bwa RDC tabusaanidde nti njagala kyogera kubanga mu mateeka campaigns za presidential candidates ziri mu mateeka. Ekyokubiri akalulu ka bonna kali mu ssemateeka nti buli myaka 5 bannayuganda banalonda nga bakulembeze baabwe. Omukulembeze oyo yenna yeewaddeyo ayolokwesimba ku kifo ky'obukulembeze waddembe okugenda mu kitundu kyonna ky'eggwanga eriyitibwa Uganda ng'akuba campaign. Kakati bw'obeera simanyi RDC simanyi ani n'ogamba nti tetujja kukkiriza muntu yenna okujja okuba campaign. Gwe mu ofiisi okola muki vaayo genda olunda embaata tulina ekyomanyi batubuulire tugenda batuuka batwala mu mbuga z'amateeka. This country is governed in accordance with the law. Eggwanga lyaffe litambulira mu mateeka. Bwe bavaayo ne tugamba tulina akalulu ka bonna. Eggwanga lino eno likulemberwa mu mateeka. Justice Simon Byabakama ekyamazima amatuufu kiri nti twagenze maaso n'okubeera nga tulaba olunaku olw'eggulo mu Mubende Mityana ekyabadde Mityana nga kyeyoleka lwatu nti RDC lwa Mityana yavaayo butereevu n'ategeeza n'agamba nti ye tagenda kukkiriza laale za NUP mu kibuga Mityana era n'atukakasa bulungi nga bw'atagenda kubeera nga bakkiriza ku kisaawe ky'okusaza bwe batyo ne batwalibwa ku kisaawe ky'ebusuubizi okusinziira ku musajja mukulu ono yakulaga nti RDC n'akola ekintu ng'ekyo ekitegeeza tali qualified era tasaanye kubeera mu office eyo ate era n'ayongerako n'agamba nti yasaanye ave mu office bagende balunde embaata. Oh wow, should we think Simon Byabakama is now on his verge of deciding with the people or not so? Does he just prey on our minds or there is something that's behind him? Chetutalaba, what we need God to reveal to us. Nabagamba Kyagulanyi waliwo akaseera bakagenda okutuuka abeeka abantu bakunamya. What does the law says? Amateeka gagamba ki nti buli luvannyuma lw'emyaka 5 wajja beerangawo okulonda the general elections. Kiri mu ssemateeka w'eggwanga buli presidential candidate kiri mu mateeka ga kulonda nti alina okwetoloola eggwanga ddamba ng'akola kakuyega anoonya akalulu n'obuwagizi asobole okuba ng'atwala ekifo ekyo ky'abavuganyaako. Kyannaku nti waliwo be bagaana ne babadaivatinga ne babazza mu makubo amalala n'ewalala. Byabakama agamba oyo kiba kitegeeza tamanyi mateeka era tagwanidde beera mu kifo ekyo kyalimu aveeyo agenda alunde embaata. BTN Media Beyond the Newsroom nze Deni akuweereza. Leero kankuwe ku video nga ndi mukakamu osobole okuba nga ogitegeera bulungi nnyo nyini ddala. Njagala okubeera nga nkulaga Bobi Wine yan look at the love abantu b'ekibuga gye bamulazi bamugambye president nga tonnayogera sooka otuwe ku first lady. Uliriza video yiino kankikuwe. Musanze musana gwaka bulungi yandirubuze namu alubugemu mumala kumpa sente baganda bange banaye basasude alubuge banaye alubuge mama baguze enva ne bagula n'obutungulu lwaki tebavugira mukayala
Love, passion, zeal for the change that the people are showing, it's really extraordinary. It shows something different. You know, waliwo abantu omukwano gwe gutuukanga gumujjudde munda nga the only thing that can express that are his or her actions. People of Chiboga, Kyankwanzi, they are also yearning for the change. Nabo bali mukulafuba n'okulaba nga bayayanira enkyukakyuka. Wulira omukwano gwe badde balina ku Bobi Wine. Bamugaye nti bannange singa tubadde n'akadde twandibawadde n'ababuuzaako n'aluvugamu nti mutuwe tusooke tuwulire ng'atubuuzaako. Kansooke nkwe ku video ya Bobi owulirizeemuko eddakiika ne bweba bweti wuliriza mwana wa ddadi. Nakuze mvuga Kinyarwanda ariko ndi Umunyarwanda. I have relatives aha mu Kyankwanzi. Abantu bonzi mu Kyankwanzi ni benshi kandi bafite inka ariko bararira bagejeje igihe cyo kugura umuti wo koza inka. Barabanza kugurisha inka mu kiraro bashobora kugura umuti. Nibyo mushaka ntabwo ari byo mushaka. Rero aho uri bushange amborera mavuri ukora iki? Ibyo biraza guhinduka. Rero byamaze imyaka 25 nararongowe umugande ntibarandya ndaha ndahuririye nabyaye n'abana bane. Bobi agambye. By the way, let me tell you this. There is no room for racism. There is no room for tribalism. There is no room, any space for segregation. Tewaliwo kabanga yadde akaseera ketukyayina mweno ensi whereby we are now living in a global village. In a modern world, there is no any kind of a tribalism. Kubanga tekola fenna tubeera wamu. Just imagine osanga busanzi muntu ku social media nabeera mukwano gwo ku Facebook n'omutwala ngo gwali olabye o else abeera follower wo ku TikTok. Nze nina abaana b'endaba wano ku YouTube banambalirwa Juwani and so on, my best followers. I'm not saying that they are the Bombasusa nedda, but you my esteemed viewers buli lwenda bakulinnya liyo ne bwendisanga ludda wano olingamba ne bwendi bankusanze Dubai ne bwendi bankusanze UK ne bwendi bankusanze Germany wonna wendi bankusanze kiba kyanjawulo era kiba kizibu okuyitako manne n'okubuuza n'okulaga omukwano ate nawe n'ogundanga ng'olaga nti tuli baaluganda. Kaakati oli kiba kya busiru nnyo era kya bulyaza amaanyi okulaba nti asobola okuleeta obbazannyisa kye tuyita tribalism card. Eyo tekyaliwo era tekyakola mu guno omwaka era tekyakolera ddala mweno era kyova olaba ne Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yatukubiriza nti bannaye muzaaleko mu bantu eno tutabikemuko tufune ku nsigo ennyumungu zeemu. I think mukiraba abamu nno tuvanyako ku bakyala aba westana oba ekintu ekyo kitegeera. Bobi agambye bamaze 25 ne Bobi balina abaana baabwe 4. Amukuumye bulungi kati mmwe tajja bakuuma bannayuganda mwe bebayita abanyarwanda nti tujja bagoba olagawa ng'ono atenza nkuumye for 25 years okategedde. Wamma soko owulirize ebigambo bino bibadde bya nalukoola naye nalukoola wuliriza. Kyoba okola General Museveni nze nkuwa amagezi noonya akalulu naye bwe kakulema teweewaŋŋamya. Wallahi ya Mungu Museveni ajja kutuuka afe nga nange bwe naafa. Ne gavumenti yeteekwa okutuuka n'egwa. Biki by'ogamba? Tugamba naawe totubuulira. Totugamba naawe totubuulira. Baali banene, baali b'amaanyi nga bayuuguumya ng'ensi batya. Bali luddawa
baliwa biki ebibakwatako biki ebyafaayo byabwe baali b'amaanyi ng'ensi batya bwe nzijjukira ebiseera ebyo nga nkola programu busukka kubo nga twogera ku basajja bannamige abakola ebintu eby'amaanyi ba Idi Amin Dada, abasajja ba Muammar Gaddafi, abasajja ba Hitler baali b'amaanyi nga bafukamiza abafuge b'amatwale naye nkugambye nalukola kyagamba nti tuyinza obutakusobola leero but tomorrow you will go like it or not. Kyagulanyi yenno obubaka bwe from day one wakugamba tetumusabira Museveni kufa abeere mulamu alabeko ku Uganda empya bwetunula. Wuliriza wano. Saba Katonda wangaze Museveni oyo amulage nti siye Katonda. Njagala amulage nti Katonda abeera wamu n'abeeyisa obulungi. N'abo bonna bakozesa oba basanze mu baweereza ba Katonda oba basanze mu mizikiti oba basanze mu ekereziya n'abo bakozesa okusabira abantu esaala embi. Nsaba Katonda abawanguze abawangaze si bawanguza abawangaze atukolere byonna byatukolera nga balaba. Babeerewo tuwe obujulizi nga balaba. Babeerewo tubagambe temwalinga Katonda ne gwe mwaweerezanga teyalinga Katonda. Katonda bibino byakola. Nkimanyi nti olunaku lumu nga tukyali balamu Katonda agenda kitulaga. Katonda agenda tutere mmeeza mu maaso gaffe mu maaso g'abalabe baffe. Abataategeera Zabbuli eyo 23 Katonda agenda tutekera emmeeza. Katonda agenda tuvimbisa maaso g'abalabe baffe. Katonda agenda tuwanika ebbango mu maaso g'abalabe baffe. Agenda tuvimbisa mu maaso ga Museveni. Agenda tuvimbisa mu maaso gaabo ababaka ba Sitaani bonna bonna abalage ti Mukama abeera wamu n'abo abamwesiga. Ebigambo ebyo Robert Kyagulanyi Ssentamu yabyogera ku lunaku nga bajjukira abaana abafiiridde mu struggle kwoteeka n'abo abali mu makomera. N'agamba mu Zabbuli eyo 23 mwe yasabira nze omanyi mu biseera mu mbeera yange eya bulijjo nsingira ddala okuwa omuntu watya Katonda era omuntu yenna agamba nti kino nkikwasiza Katonda era oli bwakera ku makya n'agamba dde niyo nkoze kino nze sikusobola ne wabula Katonda ajja kukolako nfukamira ne mugamba Mukama wange nzezeza gwaki taata saasira sonyiwa saasira nsonyiwa kubanga mmanyi nti Katonda bw'atuuka okusasula tewabaawo ani ayinza kubeera nga akuwonya. There is no room for any kind of an escape route. Once God starts to work on you, once his strong hand begins to squeeze you, there is no one who can save you. Nobody, unless singo banga wenenyeza. But is there a chance for you? Then it will be a lesson for another day. Ebyo bigambo mubijjukira bulungi. Omusajja agambye nti Mukama tuteekekere emmeeza mu maaso g'abalabe baffe. Meaning that Mukama tuwanguze tuwe victory balabe baffe balabeko ng'ate ebintu bikyuse. That is Bobi Wine. Ebyo byonna nga yetegekera campaign. Kati omusajja najja ne slogan eya protest vote a new Uganda. To put that aside, najja n'abagamba buli omu akwate flag. Raising a flag, it means you have Uganda in your hands. Then, what next? It's either you to put it down or to raise it upwards. BTN Media, beyond the newsroom. Nze Deni akutuusako ensonga zino zissemasonga. Kugambye wetutuuka mu nsonga ezifaanana bwe ziti olina obanga oli critical thinker. Kati sooka owuliriza ebigambo bino. Nga balwana ebiseera edda nga bakyatusuubula nga basireevu baatugobanga misinde nga batusiba miguwa okututeeka ku byombo ogenda okufuuka abaddu. Ennaku zino twesasulira tusaba ne tudduka ne tusimba layini abaana baffe abato osanga passport bawandiiseko emyaka 18 naye nga kamaama bw'okabuuza kagamba nyina emyaka 13 14 abo bannasuuna abo bannakamatte abo bannakyanzi abo bannantongo abo be bannyoko. Ekyo kigenze maaso nga kibeerawo mu nsi ng'ate tugendayo kubanga gye tugenda wookya naye ate gye tuva wababula.
bangi buli nnaku ku airport bw'oyogera n'abakola ku airport bakugamba on average buli nnaku bakomyawo emirambo 3. Emirambo egyo bagikomyawo tegirina bibumba, tegirina nsigo, tegirina organs n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ekyo kibadde bwe kityo emyaka gino 5 era bwe tutakyewunya kigenda maaso bwe kityo. Myaka 5 ebyensomesa bifudde. Ebigambo ebyo abyogedde amanyi nno kye bayita Wamala region mu Greater Mubende. Kati ndi mukola mu compiling a story yonna engeri gyagezi maaso n'okubeera ng'ayitayo. Bobi Wine akonye ku nsonga y'abaana bagenda ebweru ku kyeyo. Omanyi Bayibuli egamba nti ndigabula abalabe bammwe mu mikono gyammwe. Kaakati ate ffe twekutte twegabudde mu mikono gy'abalabe baffe. These people used to trade us as slaves. But right now, we fight hard to trade ourselves as slaves, to go there to work for them tirelessly, without rest. Fefe nyine. But Bobi Wine konsani yewe yali ki nti kye kituusizaawo abaana ebbula ly'emirimu, ebyokusoma, ensimbi, ebyobusuubuzi bwe bigwa wansi, ebyobulimi, emmwanyi bwe batalina katale, terina bbeeyi. Ki ekiddako? Muzadde kulemererwa mwana kusoma n'amuta omwana olumuta ensi n'emukuba mugumu 2 ng'alowoozaako ku kyeyo nga bamutwala. I remember nze ngamba ku some stories ezali so touching. My brother yafiire South Africa, but we had to look for over 26 to 28 millions okomyawo omulambo gwe. And that's why whenever I tell people who are close to me that I want to go abroad, they ask me, do you want to die like the way how your brother died? They ask me, Danny, really? I feel like you're tired of your life? You don't want to live anymore? Are you really willing to go to be a slave? Whenever I hear about that, then I just remember ngamba, oh, mpozi nasoma amawulire. But do you know what is the most hurting point or piece? Is that whenever you try to go to practice what you studied as in journalism in general, once you go to mainstream media, challenge number 1, there is no payments. A little money, no payments. You take 10, 12 months without being paid. How are you going to learn your life? You become a beggar. What is the result of that? They use you and they dump you. Then the next, you die. And that's why we decided to take part into the new media, that is the online broadcasting. Nayo gye bali mu kwagala regulating abaleeteko amateeka olabe ng'ebintu bitabuka. Leero tugenda kuyiga BTN Media. Njagala kuwa video eno Bobi Wine byayogedde ekibuga ate oberenga obiraba era obiyige. Kakati njagala owulirize wano video yino. Njagala okukyama maaso gammwe tekigenda kudda mu kubeera bwekityo nate. Tugenda kurikurutinga abasawo. Ennaku zino wano mu Uganda buli dokita omu babalirira nti akola ku bantu 2.2. Naye ate nga buli dokita omu mu nsi etegeera yandibadde waakiri akola ku bantu 1,000. Tugenda kurikurutinga abasawo, tugenda kubisaamu emirundi 16 gye twakitadde mu manifesto yaffe era kyekimu bwetandikirako. Kati bw'oyogera ku kintu kyo recruiting ennamba y'abasawo n'obongezaako, that is job creation. Oba otonzeewo emirimu. Bw'omaliriza ekyo, oba ogenze mu maaso n'okubeera ng'okendeeza ku budde omuntu bw'alina okukola, ekitegeeza omuntu agenda kukola kye tuyita part timing. Asobole obaako ebintu ebirala by'akola. Ate bw'oyongeramu kasukaali n'omusaala n'ogulinnyisaako waggulu, olwo embeera ze eza bulijjo oba ozirinnyisizza, olwo n'omusolo ojja funa oguwera. Okategedde? Kubanga agenda funa obudde obukola ne business endala ezigenda otambuza obulamu bwe. Oh, wow. Let's take into another part. Listen carefully.
Museveni doesn't target me, but he is indirectly targeting you, the common people, because he knows Bobi Wine is well off. He has everything that you admire to have in life, but the man is targeting you. Okubelanga, you keep your eyes blind such that you don't see what Bobi Wine tells you. Bobanga tosobola kubanga okiraba awaba kuyina beera mu bwavu beera ng'onoonya emirimu genda ku kyeyo okole obwakadaama awo abasajja we baba bakwagala. Bobi Wine akugamba nti kati olina okwerwanako nga ggwe. Bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Zino nno ye speech gy'agenze maaso n'okubanga akola olunaku lubadde lwaleero mu bitundu by'ekibuga. Wuliriza wano. Enguudo zennyini ze batuyisaamu batuyamba kubanga tulaba bwe tutandikira. Tubadde tumanyi Uganda eri bubi naye ate tuzudde ti Uganda teri just bubi, eri bubi nnyo. Baganda bange njagala okibasuubiza nga tuli wano. Neyanza muganda wange njagala okibasuubiza nga tuli wano nti olulinnya mu ntebe esente eziba mu mmwe Uganda nga gajoyita bataba goldi gaba mafuta begataba mafuta biba byabugagge by'omutaka eby'enjawulo naye ebyobugagge byonna byonna bibbibwa bubbibwa mama. Buli munnayuganda buli muvubuka Kyagulanyi bwe muteekawo embeera eyo baganda bange nga temukaanira ensi ekiraba, nga temukaanira UN ekiraba, temukaanira East African Community ekiraba, temukaanira African Union ekiraba, bano bannakyemalira tebabatiisa. Museveni emyaka gy'amaze mu bukulembeze aswaza nti tewali pulezidenti agala mwesembereza naye tebalina kyakola. N'olw'ensonga eyo tewali mukulembeze wano mu Afrika agenda kujja kwolereza nakyemalira nga bannansi beekyanze. Tagenda kubeerawo. Era bwe munaalemerako bw'anaalaba nga mujjudde ebibuga byonna nga mutandise okutambula okudda mu kibuga kikyagenda okuddako. Abuuza kiki omusajja kyebazzaako akugambye mukyabuuzaayo any definition of a protestive vote. That's what the man is trying to explain to you. Robert Kyagulanyi Ssentamu, olunaku lwaleero ennaku z'omwezi 8 enkya 9. Have you ever been there? Ne weebuuza ekibuuzo lwaki Kyagulanyi yalonda nga mu nnaku zonna 9 ku independence lwagenda okubeera Luweero, nga mwenna mukimanyi bulungi nti Luweero omukulu gye yatandikira era meka ya NRM. Kati ke kaseera ak'okuyimirira ku mwefuga ababuuze kati mwefuga ki nga ate muli mu dictatorship government? Kiba kiyita kujjaabulula na kusaabulula. Alina omubaka Luttamaguzi wa Nakaseke zetsawo. Ojja kumpulirira ebinaava eyo wabula nze ndi wa just kuwa mawulire na biba byogeddwa. Gye byogeddwa ngambikuwa ng'obiwulira. Nagamba sivunaanyizibwa ku ntegeerayo gy'otegeddemu kintu wabula ate era sivunaanyizibwa ku ndowoozayo yiyo nga gwe omuntu sekinnoomu. Wuliriza. Okweyongerayo omulimu gwaffe gwe tukola kati kwe kubajjukiza obusobozi bwammwe. Mwe mweweeyo mwekka. Omuwandiisi omu France Fanon yagamba nti buli mugigi buli mulembe gw'abantu naddala abavubuka gulina omulimu gumu gwe gw'okuzuula missoni yagwo mu bulamu. Eyo mission basalewo bagiriemu olukwe oba bagituukirize. Baganda bammwe bange mwenna mission yammwe yakwenunula yakuwa bulamu bwammwe meaning yakukyusa bulamu bwammwe butafiira mu buddu. Kukyusa bulamu bwammwe butafiira mu buddu. Kisobokera ddala Uganda eno n'ekyuka ne bikyuka ne bitaddamu kubeera bwe bityo. So baganda bange
mbagulu ng'amagamba kisoboka mubeeyo mu bungi mulonde mutambuze amawulire gano kuno tekugenda kubeera just kwa bakulembeze bokka wabula kwa biseera eby'omu maaso. Abagambye nti mwimuke mugende mulonde tekugenda kubeera kulonda kwa bakulembeze bokka, but you're going to vote for the future. Where do you want your future to be? What do you want to have in the future? Which kind of a country would you wish your kids to live in? It is the right time to take a decision as you are going on the ballot. My brothers and sisters, allow me to say a goodbye. I wish you what you wish me. Let's meet into another story. Denny beyond the newsroom, where the untold story is revealed. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.